Singa ofuna ekirooto ng'olaba ogenda okukyalira ensiko, kirina makulu ki mu butalabika? Oba eriyo abantu abaloota nga ali ku ttale asennya enku, abaffe ekirooto ekirimu okusennya enku kitegeeza ki? Oli n'aloota ng'alaba ali n'omuntu bali mu ttale basennya enku, oba n'oloota nga muva kusennya nku, oba n'oloota nga mugenda kusennya nku, kitegeeza ki? Akati njagala mbannyonnyole bulungi ensonga eno mugitegeere. Okusennya enku kya buwangwa, era bw'oloota osennya enku baba bakutegeeza kukyalira nsiko. Okukyalira ensiko kukulu nnyo eri omwana omuwala, era abasinga obungi kibaviiriddeko okulemererwa ensi eno naddala mu by'obufumbo. Edda okukyalira ensiko omwana omuwala yasindikibwanga ewa ssengaawe, kubanga edda ebika byali bikyakolagana bulungi. Olwaleero abooluganda beetemaatemamu mu buli nnyumba oba mu buli kika, tebakyakolagana. Abooluganda beewulirako ennugu, beeronda ku buntu obutonotono, binaaga sikyalinnya wa gundi. Edda abantu baaleranga abaana ba baganda baabwe, naye olwaleero kati buli azaala abaana y'abeekuliza. Kati ne baba nga abaana tebakyalina bugezi bwonna. Akati olwaleero abaana okukyalira ensiko bakumalira ku masomero. Oli waba tafunye mukisa ogwo n'agenda ewa bano bassenga abeera nga ku maleediyo. Ekintu nno ekyo si kituufu. Olw'okuba ng'enkulaakulana ezze, boarding school nnyingi, abaana bakyalira ensiko nga beeyambisa baana bannaabwe ku masomero. Abaana bakyalira ensiko nga beeyambisa ssenga eyeeranze. Naye okukyalira ensiko omwana omuwala kwamukwatangako ng'ali ne ssengaawe mwannyina wa kitaawe. Bassenga abeeranga nga si wa kika kyo, si wa musaayi gwo, ne bw'okyalira ensiko tebikola. Wabula oba ogikyalidde olw'ebyobulungi nga bw'ogamba nti okwetona, oba nga bw'oneesiiga ekizigo omusajja ajje akusange ng'otuukiridde. Naye tekiriimu makulu okukyalira ensiko ng'olina omuntu atali wa muziro gwo, atali ssengaawo, tekirina makulu era tekibaamu mukisa. Obuntu bwe musika wansi buyitibwa abalongo mu nnono, mu buwangwa, ekitasobola kuwakanyizibwa era ekitasobola kulabibwa mu kamwa buyitibwa abalongo. Kyokka abalongo abo balina erinnya lyabwe oba bwe buyitibwa enfuli. Ndowooza nange mpulira babyogera, nange sibulabangako, naye ndowooza babuyita nfuli. Abakyala be babumanyi kuba be bannyini bwo, ffe tetubumanyi kuba tetubeerayo. Okitegedde? Akati buyitibwa enfuli mu nnono oba mu buwangwa ne buyitibwa abalongo. Ekigambo balongo si kintu kya kugereesa. Be balongo b'omuntu ab'obutonzi oba ab'obutonde. Era abalongo abo omukolo gwabwe tegumalibwa ng'oli mu nju, tegumalibwa ng'oli ku ssomero, tegumalibwa ng'oli mu maka ga muntu. Kati ndi ku bantu abagenda mu basenga ne bakutwala mu kasenge ne batandika okusika, oba muli ku ssomero muli mu ddoomu batandika okusika, biba tebikoze makulu era bye bisiraani bye mulina ennaku zino. Ekigambo kukyalira nsiko kyaliwo era tekijja kuvaawo, era kijja kubeerawo. Okitegedde? Olina kugenda ku ttale oba mu lusozi. Akati lwaki oddamu n'oloota ng'olaba osennya enku oba ng'ogenda okukyalira ensiko? Kye ki? Ebiseera ebisinga abaana abawala kati baagalibwako nga balekebwa awo, so ng'obufuli bwa buyina era buwanvu, abamu babuyina bulungi nga bwa kigero. Naye lwaki obeera obuyina ate n'oloota okukyalira ensiko? Omuntu yenna yenna aliko lubaale, ng'oliko lubaale ng'ekitundu ekikuluma kya butonzi, nga wakyalira ensiko mu ngeri y'okugenda ew'omuntu atali ssengaawo, oba nga wakyalira ensiko mu ngeri y'okugimalira ku masomero, ng'oliko lubaale w'obutonzi era tasobola kutereera. Nabagamba lubaale w'obutonzi oba lubaale w'olubereberye byama. Okitegedde? Byama ebyo byonna mwe bigendera. Mulimu ebyama bingi by'otasobola kumanya n'omalayo, wabula okuggyako ng'omulimu. Ebyo nabyo bimu ku byama mu lubaale oyo. Lwaki otambuza lubaale oyo ku basawo kwonoona oli lubaale oyo n'agaana okutereera? Bingi bingi ebiri mu lubaale oyo nga buli kamu kakola eddaala. Kubanga oli waga nti ozzeeyo ku lubereberye, olubereberye kye ki? Lubaale agaanye okutereera, baga lubaale oyo atudde ku bulongo, obulongo kye ki? Era olinaga nti lubaale oyo atambulira ku muntu. Era olinaga nti lubaale oyo si bintu. Okitegedde? Kubanga abasinga obungi mutadde ebintu mu mayumba, n'otuuka okubeera ng'omusamize. Otadde ebintu mu mayumba, endeku, kibbo kya lubaale, nsawo ya lubaale, biki bintu, lino ffumu lya ddungu, eno nsumbi, lino lyato, biki. Naye ng'ate lubaale tatereerera, era nga buli musawo gw'ogendako emmandwa kweziri, era ziramula, era ziragula, era zikebera, era zikola. Abasawo abamu bagendamu nga si muyaaye, ng'empewo ze weeziri. Naye lwaki lubaale tatereera? Oli n'akugamba nti lubaale oyo atudde ku lubereberye, lubaale oyo atudde ku bulongo. Olimala kudda wansi ku bulongo, kye kibaloosa amasomero. Okuloota ekirooto ky'amasomero kitegeeza kudda mabega, ddayo wansi. Lubaale oyo abakusooka baba baamusobya nga gwe tosobola mutandikira wakati, ng'olina kuddayo wansi. Lubaale oyo aba wa ntabaalo, lubaale oyo aba wa mbiri, kubanga embiri ze zimala ebyama ebiri mu lubaale oyo. Kyokka ebyama ebiri mu lubaale oyo ebimu birimu abantu bye baali tebasuubira ate ne babisangamu. Oli ayinza okutwala ekigambo kukyalira nsiko ng'ekya bulijjo oba ng'ekitaliyo mu lubaale, so nga bye bimu ku bukwakkulizo obumulemesa okutuukiriza lubaale oyo. Tusiiba tubaga nti lubaale oyo atuddemu ebyama bingi, naye temusobola kubifaako. Naye ng'ate bye bituufu. Lubaale oyo si bintu, lubaale oyo atambulira ku muntu, lubaale oyo atandikira ku ggwe muntu. Omuntu alina ebituli 9. Lubaale oyo atambulira ku bulangira, obulangira butambulira 9. Okitegedde? Omuntu yenna aliko kabaka, nga kabaka akubanja ng'era otambuza lubaale agaanye okutereera, gwe ky'oba olina okumanya toli mutereeza okuggyako ng'ofunye asobola omukunnyonnyola. Era lubaale oyo takeberwa, talagulwa okuggyako nga bakuwa budde oba okukulambikira oba okukulambulula. Osanga amumanyi n'amukulambulula, wabula nga takebedde, takulagudde, era nga takuwadde kintu. Kye bakugamba ky'okola, ekivudde mu bubaka bwo ky'okola, kabaka bubaka. Lubaale oyo atambulira ku 9, mu 9, lubaale oyo yeezingira ku muntu, era lubaale oyo aba abanja ggwe muntu, era lubaale oyo aba anoonya ggwe muntu, ne bw'otambula ne bakuwa ebintu tebikola makulu. Omuntu alina ebituli 9, lubaale oyo atandikira ku muntu. Ennyindo bituli 2, amaaso bituli 2, ebyo 4, omumwa kituli, ebyo 5, akasolo, akasolo ebyo 6, emabega ebyo 7, amatu ebyo 9, bye bituli ebiri ku muntu. Buli kituli kirina amakulu. Ky'ova oloota emmotoka. Emmotoka erina amataala, erina siteeringi, erina emipiira, erina ekizoozi, n'omuntu alina ekizoozi. Okitegedde? Omuntu gwe mmotoka. Ky'ova oloota nga ng'oli mu mmotoka, era olinaga nti lubaale mmotoka. Ate olinaga nti lubaale ye ggwe. Kati ye lubaale gwe tubannyonnyola atudde ku lubereberye, ne bw'olimukolera emikolo egyenkana ki, lubaale oyo atambula na migenzo. Ne bw'oligenda n'okwata ekitambo tosobola mmutereeza. Ekitambo kitambulira mu migenzo, okitegedde? Basamirira kisamirire, kubanga ekitambo amakulu gaakyo ekintu ekitambirirwa ky'otalaba kyekitambiro. Era ne mu madiini emikolo gyonna gye bakola, oba kusoma mmisa oba kusaala oba kukola ki, kuba kutambirira. Okutambirira kigambo kyadda ku lubereberye, ndoza ne mu bitabo by'amadiini mwebiri. Ab'edda baatambiriranga Omukama oba akaliga oba ebintu eby'enjawulo oba okumwokera ennyama. Oli n'awaayo embuzi, oli n'akola olutandalo lw'ekyoto n'abambako akaliga. Okwo kwonna kutambirira. Okutambirira emyoyo gy'otalaba. Okusamira, ekigambo okusamira kye kibabuzaabuza. Naye n'ab'edda emikolo gye baakolanga ne mu bitabo byonna bye mulaba ebyaba Yakobo, ba Ibulayimu, baani, kuba kutambirira. Olw'okuba nti wano okusamira mukulaba nga sitaani, ababuyabuya abatasobola kuddayo ne beefumitiza ne bagamba nti okutambirira kw'ab'edda kye ki? Era lwaki oli yabambanga akabuzi ku kyoto n'agamba nti nkatambirira Omukama? Emyoyo girya mukka, emyoyo girya vvumbe. Okitegedde? Baatambiriranga embuzi, era ke kabonero ke kamu akalabika nga bw'onooyokya ennyama ya ddungu ku kyoto. Kati mweno ne mubifuula eby'obusamize nti bya sitaani. Okitegedde? Bya sitaani. So ng'okusamirira kwe kusamirira ekyo ky'otalaba. Okutambirira kwe kutambirira ekyo ky'otalaba. Omwe muva ekintu ekitambo. Ekitambo gwe mwoyo gw'otalaba. Ekitegedde? Omwoyo gw'otalaba gwe gutambirirwa. Bw'oba ogutambirirwa n'ogamba nti kye kitambo. Kati mwe baga nti ekitambo kibi, olina okikwata n'okyeggyako. Okutambirira ekyo ekitambo, ekitambiro kya mmisa, nti basooka kootoka akabaani, okitegedde, ne bawaayo ogwo omukka ogulimu akawoowo, akawoowo k'akabaani akakkaanya n'emyoyo egyo. Era akooto k'akabaani bw'okakuma, abakkiriza bonna babeera batudde mu kyaki, emyoyo egibaliko tegisobola kwegalula, obeera ogiyina mu ttaano. Ago gaali magezi g'abaminsani, tebasobola kwekyanga, emyoyo gibatuddeko tegisobola kubagaana kumalako mmisa eyo ng'obasoosezza akabaani. Omukka guli gwe gutambirira ekyo kye mutalaba. Okitegedde? Ne batuuka ku budde bw'evviini, ne batuuka ku budde bwa ositiya, okuwaayo ekyo oba okutambirira ekyo ky'otalaba. Era ne bagamba nti guno gwe musaayi gwa Mukama waffe Yesu oba Yezu. Okutambirira ekyo ky'otalaba gwe mukka guli ogusooka ogw'akabaani, kye kitambiro kya mmisa. Ekitambiro, ekitambiro ekyo kiba kitambo, mugenda okutambirira ekyo kye mutalaba. Okitegedde? Ne bagamba nti bwe bwa mwoyo, gy'emyoyo gya Mukama Katonda. Aye ne bamala bakugamba nti okutambirira ku kika kikyamu, oyo sitaani. Bw'otambula ku musawo naye n'abyonoona n'agamba nti oliko ekitambo, n'omubuuza kyava ku ki nga tetuli abantu, n'agamba kyaleetebwa mukazi. Kituufu, ekitambo mwe muva ekintu lubaale, ekitambo aba Mukama wammwe. Ekitambo gwe mwoyo gw'otalaba ogutambirirwa. Oteekawo omwenge naye nga tolaba ky'oguteerawo, oba otambirira. Oyokya ennyama ku kyoto naye nga tolaba gw'ogyokera, okukutambirira. Ng'abedde baabambanga akaliga oba akabuzi ku lwoto. Okutambirira ekyo ekitambirirwa kye kitambiro. Ekitambiro kye kifo awatambirirwa mu ttambiro. Okitegedde? Ettambiro oba ekitambiro kye kifo we muba musinzidde mutambirire ekyo kye mutalaba. Kitambiro mwoyo, nga bw'onoofumba emmere n'ogiteeka wali ku mpagi n'ogamba nti lubaale yaginsabye kino kijjulo, n'ogiteekawo nga tolaba kizze girya. Ekiro n'ogisangako munyeera oba obubu naye nga tolabyewo ngalo zigitoolako, ate emyoyo ne gikulusa ne gigaa twasiimye ekijjulo. Mutambirira ekyo kye mutalaba. Okitegedde? Kye kitambiro. Akati bagamba nti tukwatako kitambo. Obeera weegaanye jjajjaawo, oba weegaanye nze jjajjaawo sikola sitiika, oba weegaanye ssengawo bittuleesi. Okitegedde? Ababuyabuya ensonga za lubaale zeetaaga kubasomesa nnyo okuzitegeera. Ekitambo kijja ddi? Era ekitambo kitandika ddi? Ne bagamba nti lubaale yatambulira ku ggwe muntu. Ebyo byonna tuli bannyonnyola nga tutuuseewo. Ensonga y'okukyalira ensiko bubeera bulongo obutandikira ku ggwe wennyini. Tulanya obulongo obw'olubereberye, abalongo ab'ebuvanjuba, abalongo ab'ebugwanjuba, abalongo ab'omu mambuka, abalongo ab'omu maserengeta, abalongo ab'omu masekkati. Abalongo ab'omu masekkati be baki? Abalongo ab'olubereberye be baki? Olubereberye lw'abaana abaasooka. Emisambwa gye tusamirira ku kika be baana abaasooka abazaale, be balongo b'olubereberye. Emisambwa gye tusamirira ku bika nti Lubaale Mukasa, Lubaale Kiwanuka, Lubaale Kawumpuli, Lubaale Ndawula, abo bonna omutendera muzaale gwazaalibwa mukazi nga guva nga gujja obuyinza ku mutendera gwa zimalayika embereberye. Lwaki Lubaale ku buzaale bwe tumusamira kati takyaterera, ne bw'ajja ku mutwe n'alamula tukanya kuwulira amaloboozi, naye nga by'asuubiza tebituukirira, twongera kubonaabona. Nti abantu bazze basobya, Lubaale oyo n'anyiiga. Olubereberye ne lweddiza amaanyi ga Lubaale oyo, olubereberye ne lutwala obulamuzi bwa Lubaale oyo, kubanga olubereberye lwe lwawa abaana abazaale ba Mukasa abazaalibwa omukazi ne lubawa obuyinza. Kati olubereberye lwanyiiga nga luyisizza bubi omutendera gw'obuzaale mmwe nga mumaze okugusobya. Kati waliwo ne bw'olinnyibwako Lubaale ku bika takyakola. Ojja kumala kumanya lubereberye olyoke osamirire ku kika. Kati abantu tubagamba emitendera giri ebiri. Musooka mu mutendera oguzimba essabo, omutendera ogussaawo ensawo, omutendera ogussaawo ebibbo. Tubagamba kikyamu. Omutendera ogwo gwakubiri. Ebintu bye muteekawo bituufu, naye si bwe budde bwabyo. Tusooka kuddayo eri ku lubereberye. Mukasa eyasinziiranga mu butonde, malayika entonde, neewa omwana azaaliddwa omukazi erinnya nti ggwe Mukasa, gw'otudde mu maanyi gange. Kati olubereberye olwo lwe twogerako, olubereberye olwo lutudde ku muntu. Enfuli zirina mugaso ki ku muntu? Enfuli si kyakwejalabya, enfuli bulongo. Era ng'obulongo obwo olina kugenda ku ttale, okuggya obulongo ku ttale, ekyo kye bayita okkula. N'ogenda ku ttale n'oggyayo obulongo obwo. Obulongo obwo butandikirwako bwe bubereberye obutudde ku muntu. Omuntu alina ebituli 9, waliwo ebituli ebikola obutonzi. Ekituli ky'akasolo kye kituddemu obwakatonda obw'oku nsi. Okitegedde? Ekitundutundu ky'akasolo kye kituddemu obwakatonda. Katonda obwakatonda obuyinza yabuwa kasolo, era nga kasolo ly'ekkubo okusobola okutonda ebitonde ebiddirira oba ebiddako. Abaffe, akasolo kye ki? Obusolo, tulina obusolo bwa mirundi ebiri. Tulina akasolo akawanvu ak'omusajja, era nga akasolo ako kayitibwa kasowole. Omulongo kasowole mugenda okumuyita ku kituntundu ky'olubereberye n'ekitundu ky'obuzaale, tugambe mu lubaale oba muzadde abalongo ne muyita omulongo kasowole. Abaffe, kasowole y'ani? Ne mulanya nti kasowole tusowoleko endwadde, jjawo obwavu, jjawo kino. Kasowole y'ani? Kasowole musajja. Kasowole, okitegedde? Kasowole mu kituntundu ekyo akola ekituntundu ky'omwana omuwala n'omulenzi, naye ku lubereberye kasowole y'ani? Okitegedde? Ekituntundu ky'akasolo eky'omusajja kikola akatundutundu k'omulongo kasowole. Ekituntundu ky'akasolo ku ludda olw'omukazi, kikola ekitundutundu ekituddemu obuyinza bw'ensi. Era ng'ekituntundu ky'akasolo, kikola ekitundu ky'oluzzi. Oluzzi ke kasolo konna, era oluzzi olwo lulimu ensulo, oluzzi olwo luliko omukutu, oluzzi olwo luliko abalongo. Okitegedde? Era oluzzi olwo luliko enkoma. Akasolo k'omukazi tukannyonnyola tutya? Nti buli akagendako kukajjako by'ayagala alina kumala kufukamira. Okitegedde? Alina kumala kufukamira. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Omuntu akaagalako obulamu, kubanga kakasolo kaliko obulamu, kaliko ebyokulya, kaliko essanyu. Gwe buli ky'okaagalako kyonna olina kumala kumenya mavi, k'obeere pulezidenti, k'obeere kabaka, k'obeere ani, ne bw'oba mugagga bifeekeera. Menya ku mavi, fukamira. Ekyo kye kitundu ky'enkoma. Enkoma ziba ku luzzi. Tosena mazzi ng'oyimiridde oba ng'ositamye, omala kumenya mavi n'ogateeka ku nkoma n'okimayo amazzi. Akasolo k'omukazi bwe bulamu, era bwe bulamu bw'ensi, era ke katonda omuntu. Omusajja okkagendamu aba afukamu mwoyo mwerere, tegulina mubiri. Eggi ly'omusajja likola kitundu kya muzimu. Omusajja bw'akafukamu afukamu muzimu. Akasolo ne katonda ne kabumba. Akasolo k'omukazi ke kalina ebbumba, ke kabumbako figa, fuleemu, omuntu gw'olaba afaanana. Ak'omusajja si ke kabumba. Ak'omusajja kateekamu mwoyo mwerere, talina mubiri, era omwana taziikibwa bukojja. Oligenozi ziba zimubanja omuzza ewaabwe w'omusajja, gwe muzimu. Omukazi y'alina ebbumba, y'abumba omuntu. Okitegedde? Akasolo k'omukazi kayitibwa maama Nnaalongo. Akasolo k'omukazi luba luzzi. Akasolo k'omukazi kaliko enkoma ezifukaamirirwako ng'ogenda okukasenamu amazzi oba okukajjamu obulamu. Era ke katuddemu obulamu, era ke katuddemu bulamu. Bulamu y'ani? Bulamu ye Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu mu mateeka ne mu bulambulukufu akkira ku bakyala. Era omukyala okumanya nti ndiko Kabaka Bulamu kwe kulaba ng'olumu agenda mu nsonga mu nnaku ezitali zize. Ago gaba makka ga Kabaka Bulamu, makka g'emyoyo, amakka g'ensi. Omukazi agenda mu nsonga mu nnaku ezitali zeezo, oluusi omusaayi ne gumala eddakiika 5 ne gumala, oluusi ne gumala ennaku 6 ne gumala, n'atatuukiriza kiseera mw'alina kulwalira. Kabaka abasse. Okitegedde? Era akasolo k'omukazi ye mpompogoma. Era akasolo k'omukazi ye nnyanga, era ye nnyanga ya Walumbe eri ku oligeno. Ebinnya bye mugendamu okubikka, nsaasira nnyo era ntumiddeko nnyo abasuubiza abantu nti bw'ogenda n'obikka ennyanga za Walumbe nga biwedde. Ennyanga za Walumbe ntandikwa, ennyanga za Walumbe madaala. Ennyanga za Walumbe zibikke naye tezoogera, si bantu. Ennyanga za Walumbe zikoma ddi? Ebbanja okuggwaawo. Genda obikke ennyanga za Walumbe osigale ng'obanjibwa okubikka omuntu. Zibikke bw'oba oli mukazi, zaako okumanya n'okutegeera. Babagamba nti ndoota nzirayo ku masomero, noonya embiri, obisse ennyanga za Walumbe, noonya embiri, otuukirize emigenzo gya lubaale, otuukirize emigenzo gy'olubereberye, paka lw'oliyambaza omusajja ekkanzu. Oba n'oluta n'ogaa nti naloose omusajja oli ow'engeye nga mwambaza ekkanzu. Okubikka ennyanga za Walumbe zikomekerera ku muntu. Okubikka ennyanga za Walumbe oba tomaze. Kyokka okutuuka okwambaza omuntu oyo ekkanzu kiri kutwalira emyezi nga 8. Ekyo kye bayita olutabaalo oba entabaalo. Kye bagamba gundi yatabaala n'amala omwaka mulamba mu mbiri oba mu nsozi. Okitegedde? Kyokka kuliko enva ndiirwa nnyingi mu bituntundu by'entabaalo, enva endiirwa nnyingi n'ebiyita bingi. Okitegedde? N'ebyama bingi. Kakati akasolo luzzi, era akasolo maama Nnaalongo. Akasolo kaliko ensulo, lwe luzzi. Akasolo kaliko abaana, maama Nnaalongo aba n'abaana. Okusika enfuli si kwejalabya. Okusika enfuli oba ogenze ku ttale oggyeyo obulongo bw'obutonde. Be balongo be tuyita ab'omu masekkati, be balongo be tuyita ab'owansi. Abalongo ab'owansi tulina ba kitaka kya nnawansi nga munyeera, bunyenyenkule, ebiwuka ebisula mu ttaka, ab'owansi. Kyokka abalongo ab'owansi abookubiri ze nfuli z'omukyala. Ye mulongo Kasowole, ke kasolo k'omusajja. Era be balongo b'omu masekkati. Abalongo b'ebuvanjuba, ebugwanjuba, mambuka, maserengeta, oyimiridde wantu wamu bw'oti ogenda okasuka emmwanyi. Abalongo b'omu masekkati nabo n'obagabula emmwanyi n'ozisuula ku bigere ebyo. Abalongo abo balongo ki? He, okitegedde? Abamu masekkati beebo. Enfuli mwazifuula kyasinyumo olw'okuba olwaleero ensi abantu benzi. Atalina nfuli abasajja tebamwagala, ne mubifuula ebyekinyumu, ne mugenda ne mubeera nga muzongerako. Buli lw'ozaala ng'ozongerako kinyumu, obanga agenze mu kiraabu, obanga agenze ku bbiici, olw'okuba olina okusinkana abasajja ne bakutendereza. Naye enfuli kya buwangwa, enfuli kya butonde. Waliwo nno abaali bazizannyirako nti zirina okulekebwawo okusikibwa, nga babifuula ng'ebyobuwaze. Okusika enfuli si bya buwaze, wabula kya nnono mu buwangwa bwaffe. Era abo balongo. Era atasisa enfuli tasobola kubeera muntu mukulu, ne gy'aliraga yonna asigala mwana. Okusika enfuli kwe kukuza omuntu n'ava mu kitundu ky'obwana, n'ava mu kitundu ky'obuwala, n'afuuka nnaalongo. Kubanga bw'osika enfuli oba ofuuse muzadde. Era abawala edda bwe babateekateekanga, ekyaddangako kubalabira abasajja kufumbirwa, kubanga abalongo amaze obbafuna, afuuse mukazi mukulu, akasolo ke kakuze, kafuuse kakazi. Era amaka bwe gaba tegatambula bulungi ng'omusajja akunyiiza, enfuli wansi nga si nsanyufu, omusajja tasobola kufuna ssente, tasobola kukola. Ebisiraani ebivaako omusajja obutakola biva ku kasolo ka mukyala. Essanyu ly'omukyala liva wansi. Wansi bwe waba si wakyamufu, amaka tegasobola kubeeramu ssente, tegasobola kweyagala. Enfuli kwe kuva essanyu ly'omukazi. Enfuli buli lwe zisanyuka n'abaana ewaka tebalwala. Enfuli bwe zibeera nga nnyiivu, omusajja takola. Enfuli buli lwe zinyiiga, abaana ewaka balwala, balwalalwala. Ebintu bye tubagamba si bya jjo, era ebintu bye tubagamba tuyinza biteebereza. Okitegedde? Naffe tetumanyi lwaki tubibagamba. Ehe, okitegedde? Omanyi omuntu okweremererwa naye ne yeebuuza nti naye kino kiki? Kakati kyekyo. Enfuli bwe ziba si nsanyufu mu maka, omusajja okukolako oba omala biseera, bisiraani by'obeera ogwako, kusibwa mu makomera, butasasulwa, kulyazaamaanyizibwa, kugenda n'okola ssente ne bazikubbako, n'ofuna kifiiriza owa buli budde, eddogo liri waka. Okwegatta n'omukazi, okugenda ne weegattagatta n'abakazi abalala, ono omukazi n'obeera nga tomuwa budde, kikyamu era kireeta ebisiraani awaka. Omukazi muwenga obudde obumumala, obudde bwe wamuwanga nga wakamuwasa, leka kwekyusa ogambe nti akaddiye yadiba. Wawasa waaki? Oba tomwagala mugobe. Ye lwaki owasa ng'oleeta abaana b'abandi ab'okuzannyirako? Omukazi buli lwakiika ensingo, buli lwakuba emimiro, amaka gaba gaweddemu emikisa. Abantu abasinga baavu naye nga tebamanyi lwaki baavu. Abantu abasinga abaana tebava mu malwaliro naye nga tebamanyi lwaki tebava mu malwaliro. Enfuli ze zifuga abaana abazaaliddwa. Enfuli zitudde ku lubereberye lw'omuntu, ate abaana be muzaala batudde ku kitundu kyakubiri ky'ekyobuzaale. Okitegedde? Enfuli kitundu ekitudde ku lubereberye lw'omuntu, ate abaana omukazi b'azaala oba be muzaala batudde ku katundu kakubiri, kuba mubeera mu bazadde. Abalongo bali ababereberye be bafuga abalongo abazaale. Kiringa ng'abantu abamala obudde ne mugenda ne muyita abalongo b'oku kika, taata yazaala abaana, ssenga yazaala abaana, ne muyita abaana ne mubasiba ne mubawunda, ng'abalongo b'olubereberye baba banja oba osiwa nsano ku mazzi. Abantu bangi balina abalongo abo naye nga tebalina kye bafunamu wadde. Kyokka ng'olubereberye lubabanja. Abalongo b'olubereberye be bafuga abalongo b'obuzaale. Emisambwa gy'olubereberye gye gifuga emisambwa gy'obuzaale. Omusawo yasamirira obuzaale ng'alina emmandwa ze ziramula, ng'alina embuga ne bwe giba giboggola nga laddu. Omuntu eyatambuza olubereberye tebaboggolera wamu. Emisambwa omusawo gy'asamidde egy'obuzaale tegiboggolera misambwa gya lubereberye. Eyatambuza olubereberye aba mukamaawe. Ebintu bino si bya kwegeraageranya. Ekyokuba nti olina lubaale aboggola nga laddu, ebyo biba bibyo. Wabula ebintu tubyawulira maanyi. Asamiriddwa olubereberye neyasamirira obuzaale, lubaale n'ajja ku mutwe n'alamula, benkanankana ki? Okitegedde? Ow'obuzaale taboggolera, yasamirira lubereberye. Eyasamirira olubereberye aba mukamaawe. N'abalongo bano bwe bali. Buli enfuli lwe zitasanyuka, abaana tebaggwebwamu misujja, abaana tebaggwebwamu birwadde, abaana baba tebeeyagala, abaana bakoozimba. Buli omusajja lw'akoozimbya enfuli ezo nga taziwa bye zaagala, abaana ewaka babeera bakoozimba, baba nga be mulyako emmere, baba balumbibwa endwadde ez'enjawulo, baba beeziŋŋamya enviiri ne zeezinga. Oyo naye sayansi atamumanyi tasobola kumumanya. Omusajja alina okusanyusa omukazi nga bwe kyaliwo nga yakamuleeta. Omusajja talina kubeera ng'ennaku ezimu beekuba omugongo. Okusanyuka kw'omukazi kuli wansi mu magulu. Omukazi lw'oludda okumwebakako, embeera oba ogiraba nga teyeeyagala, era n'olususu terutereera, ne kungulu aba tanyirira ne bwe yeesiiga ebizigo. Kyokka omukazi bw'obanga otuukiriza ensonga ezo, n'ewaka aba anyirira, aba yeeyagala, aba atambula abigula, ne bw'aba talina kabina era agezaako okubigula omugongo. Aba musanyufu buli budde, era amaaso bw'ogalabako essanyu, aba akwaniriza buli lw'okomawo. Naye nga wansi eno we wasibuka essanyu, ee mwami kulikayo, mwami no tetulina mafuta, abikusabya ssanyu. Mwami nnabiva zaatuweddeko, abikusabya ssanyu, kumbe ekiro wabaddeyo mu balongo. Essanyu lye eno yonna bode waggulu. Sayansi wa bwongo yakola essanyu ku mukazi. Eno yonna waggulu bode. Ekifuga omukazi, ekifuga amaaso n'emimwa kimuleeteko akamwenyumwenyu kiri wansi mu kasolo. Ekyo singa mulikimanya, abakazi ne basanyuka ewaka, singa abasajja bafuna nnyo. Emikisa giva waka. Emikisa tojja gisanga ku mulimu gy'okolera. Emikisa muyina kwekyalira ne mutabagana babiri, kuba mwe mutuddeko obutonde. Katonda yagamba abazadde be basigadde okutonda eby'oku nsi. Ebituntundu ebyo byombi omukazi wamuwasa birina okuba nga bisisinkana ne bikola ogwabyo mu budde bwabyo. Tetugamba nti buli lunaku, naye obw'ekigero bwe muteesezzaako nga muteesa. So si bintu bino nti navudde eri nnyenze ne ŋŋenda ku gundi ne ŋŋenda ne ŋŋenda ne wa Proscovia ne nkomawo ewaka, kasita ono namumanyira, guno gwafuuka mukalo. Lwe nayagalanga, lwe naafunanga ekirowoozo lwe naamukolangamu. Ebyo byonna bikyamu. Okitegedde? Amaaso ekigaleetako okutunuza akaseko kiri wansi mu kasolo. Emimwa ekigireetera akamwenyumwenyu kiri wansi mu kasolo. Ennyama okwetaya n'olususu okunyirira kiri wansi mu kasolo. Ebizigo si bye binyiriza olususu, ebizigo si bye binyiriza omukazi. Omukazi asobola okufuna enkanyanya lwa bbaawe butamukola. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Wansi ye waviirako omukazi okwetaaya n'abigula ne waba talina kabina, waakiri tatambula ng'embwa, n'abigula ng'abiguza mugongo naye nga yeeyagala. Buli lw'akulaba takugwa mu kafuba. Omanye ekisanyusa omukazi nga wansi. Ate n'abamu beeyisaako, munze eby'emikwano byantama, ago mabanja. Kabaka aba akubanja nga takukkiriza kukola bintu ebyo, kubanga essanyu ly'omuntu ery'oku nsi liri awo. Essanyu ly'omuntu si kugenda ku bbiici, si kulya mmere, si kubeera na mulimu, si kubeera mugagga. Essanyu ly'omuntu erisinga, lwaki lubaale ateegeraawo n'atulemesa amasanyu g'ensi? Ateegeraawo kubanga ly'essanyu ekkulu. Okitegedde? Okukyalira ensiko ng'otambuza ekitundutundu ky'olubereberye, kitundutundu ebimu ku bikolebwa. Era ebirooto ebyo bye muloota nti naloose ensenyenku, naloose ngenze okukyalira ensiko, bituviiriddeko okutuyita abenzi, bituviiriddeko okutugamba nti tukozesa abakazi. Temutera biwuliramu bantu. Omuntu agenda n'ajja ng'atuddeko olubereberye, n'aloota ng'agenda okusennya enku, ne mumuteekateeka mu lubiri. Okitegedde? Nabuzaana n'amutwala ku ttale okukyalira ensiko. Kyokka omuntu oyo singa bimulema, kubanga olubereberye lutambuza lukutwalira emyezi nga 8 ku 7 ku mwaka. Singa omuntu oyo akoma mu myezi 6 oba emyezi 5 n'alemererwa ensonga ezo, bw'afuluma ebweru asobola okubuulira mukwano gwe n'amugamba nti abatudde mu lubiri baali baagala kunkozesa. Kubanga omuntu bw'omutwala okukyalira ensiko ng'ate mwenna muli bakulu, ekivaamu kugamba nti olabika obadde omusalira magezi. Embiri zibeeramu nnabuzaana. Omuntu afunye ekirooto ekyo, oloota ogenza okukyalira ensiko, okwasibwa omuntu atuulwako nnabuzaana, mukyala munno, n'akutwalira ku ttale n'okyalira ensiko. Okitegedde? Era otuuzibwa ku lugoye olweru, era ku ttale eyo bakusibirayo ekikooyi ekyeru ekya maama Nnaalongo. Era ku ttale eyo osennyayo enku n'ojja nazo paka mu mbuga ya Nabuzaana. Era n'otuuka n'ofukamira mu mbuga ya Nabuzaana n'ogamba nti, Mukama wange, abalongo bo mbaggyeyo ku ttale. Omuntu akyalira ensiko omulundi ogutali gumu. Okitegedde? Emikolo egyo gyonna olw'okubanga byama mu lubaale oyo bituviiriddeko okutuyita abenzi, bituviiriddeko okutuyita abatategeera. Kyokka abaffe olubereberye munaalutereeza mutya? Abantu bangi babonaabona, abantu beerokosezza, naye nga lubaale oyo olina kusanga amumanyi n'amukutegeeza era n'amukutaputira. Tugenda kukola tutya mu nsi eno etuddemu abantu abatamanyi nnono, ababuyabuya era abasamwassamwa n'ebigambo? Okitegedde? Ekirooto kino, omukyalo ono aloose ekirooto kino, aloose ekirooto kino, ndowooza yeddira ngabi. Obwedda bonna tulondobereza nga tetunnatuuka ku mulamwa. Omukazi ono yatuviiriddeko okunnyonnyola ekirooto kino. Agambye nti yaloose ali ne Nakakande, bagenda ku ttale, bagenda kukyalira nsiko. Bwe batuuse wantu ne basangawo ekidiba, oli n'amugamba sooka omale kutawaaza. Kyokka ono yabadde akutte akagoye akamyufu. Ekirooto kino kye kituviiriddeko emboozi eno yonna. Akagoye akamyufu kye ki? Akagoye akamyufu kati gwe otuddeko omusambwa gwa maama Nnaabawanuka. Nakakande ye maama Nnaalongo ow'oku ttale. Nakakande gye gimu ku misambwa gikaddungu, gye gimu ku misambwa egitudde mu bwaddungu. Maama Nansiko, maama Nansiko, maama Nakakande. Okitegedde? Bakugamba kukyalira nsiko, naye ensiko eyo gy'ogenda okukyalira ojja kumala kugenda mu mbiri. Embiri zonna z'osanze oba lubiri ki? Okitegedde? Okutambuza ensonga ezo si kya buwemu, okutambuza ensonga ezo si kya buseegu, okutambuza ensonga ezo tekiri ng'abantu bwe mulowooza. Embiri ogwo nagwo mukolo ogumu ku mbiri. Kyokka emikolo egyo gituviiriddeko abamu okugitaputa nga bwe balaba. Okitegedde? Oli n'anyumizaako mukwano gwe. Ebintu by'embiri tebyogerwa, ebintu by'embiri byama, ebintu ebifumbekedde mu lubereberye byama, ebintu ebifumbekedde mu butonzi byama. Byawukana nnyo n'emikolo gy'omusawo Omuganda. Omusawo Omuganda musawo Muganda, muvumuzi n'ebirala by'akola, gamba ng'ebimu ne mu lubaale by'atereeza. Kyokka ebituntundu by'olubereberye bikolebwa bannansozi. Omuntu eyasamidde olubereberye talagula, takebera. Kyokka ate omusawo Muganda alagula era akebera. Sitandadi ne levo abantu abo ke batudde ya njawulo. Olubereberye mu mbiri oba mu nsozi oba mu bukkiro lwawufu nnyo ku katuntundu k'omusawo Muganda. Akatuntundu k'omusawo Muganda kaba kaakubiri kuba bayasamirira buzaale. Emigenzo n'enkola n'entuukiriza y'ensonga tebirina we bifaananira wadde. Ky'ova olaba nga omusawo Muganda by'akolera omuntu aliko obutonzi byonna biwunzikibwa bifugikiddwa. Kubanga omuntu ono aba talina kuteekerera lubaale, aba alina kusooka kutambulira ku ye ng'omuntu, lubaale aba abanja ye ng'omuntu. Awo oluvannyuma omuntu ono alyoke ateekewo ebintu biri ebimukwasibwa omusawo. Ebintu omusawo by'akwasa omuzzukulu biba bituufu, naye si bwe bibeera obudde bwabyo. Ebintu ebyo bibeera ku mulundi gwakubiri ng'omuntu ono amalirizza olubereberye. Okitegedde? Okukyalira ensiko tukuba nnyonnyodde, kunona baana balongo ku ttale, si kwejalabya. Akasolo tukaba nnyonnyodde oyo maama Nnaalongo. Enfuli be balongo be. Ensulo lwe luzzi. Oluzzi luliko enkoma kwe bafukamira nga basena amazzi. Abanonawo ebya zaabu eby'amazzi eby'obulamu abasajja bamala kufukamira ne bw'abeera mu masuuti. Oluzzi olwo luliko omukutu. Omukutu ye mulongo Mayanja. Era akasolo wansi waako eriyo omwala. Omwala ogwo gwe guyiwa eno wansi mu bbina omukazi waba yeebase. Oluzzi bwe lubeerako omwala, omwala kitegeeza gwe gutwala amazzi agali used, agamaze okweyambisibwa. Era bw'oba ofukamidde ku luzzi olulabako omukutu, musenako amazzi, naye ate waliwo amazzi agakulukuta agaba used, agakulukuta ne gagenda Gwe mukutu ogubeera ku luzzi. Omukazi bwe yeebaka wansi bw'ati, oluzzi luliko omukutu guyiwa eno mabega. Okitegedde? Emabega yewaaniriza. Omukutu ogwo gukola obw'amayanja, era omukutu ogwo gutwala amazzi agali used, tegalina walala we gayita, galina olusalosalo lwagwo. Akasolo kaliko olusalosalo, gwe mwala. Omwala ogwo ne guyiwa eno emabega. Amazzi agakozeseddwa era agenda okuva wansi nga watoye. Okitegedde? Oluzzi olwo lujjudde, ye mukazi. Era abakazi be basinga abasajja okuloota, era abakazi be basinga okwetooloolerwako amaanyi g'ensi, era abakazi be batuulwamu obwakabaka. Okitegedde? Ayina oluzzi lujjudde. Omusajja alina bubeezi na kasowole. Kasowole yeeyambisa luzzi olwo okusowolayo ebiri wansi eby'omunda ebyebuziba, kubanga kasolo k'omukazi tukalabye nga mpompogoma zennyanga ezituulidde ddala ku lubereberye. Okitegedde? Ze mpompogoma. Kasowole ye musajja. Kasowole y'asowolayo ebyo. Okitegedde? Ebyo ne bwe babeera baana, kasowole y'alina okukka wansi kubanga kusima kinnya. Ogenda okulaba enkya omukazi ng'alina olubuto naye eno nnyanga mpompogoma. Kasowole yali anonayo ki? Kitegeeza eby'omukazi eby'omunda bya kyama, byebuziba, byebuziizi, bikusike, mpompogoma. Bwe batefunye kasowole, ennyanga eyo tevaamu byama. Bw'efuna kasowole, ennyanga eyo evaamu ebyama, be baana. Okitegedde? Be baana. Luliko abalongo. Enfuli ezo zaatula ebitundu bibiri. Okitegedde? Enfuli zaatula ekitundu kya Kato, enfuli zaatula ekitundu kya Waswa. Be balongo ababiri abali waggulu. Era abalongo ababiri abali waggulu beetooloddwako ekibira, bye byoya. Ebyoya ebyo byatula ekitundutundu ekyokubiri, ekitundu ekya Kizza. Kizza y'ani? Era lwaki muyimba oluyimba nti kuula olwoya? Mwami obadde otya akuula olwoya? Olwoya luno olwa nsolo nnene. Egyo gyonna gyonna mikolo. Tubagamba abatambulira mu lubereberye, abaloota omwaliro gw'olubereberye, temutawaana kwenjeza lubaale, temuwulira. Egyo gyonna migenzo. Ani aligimala? Mugende mu nsozi, mugende mu mbiri, kuula olwoya. Mwami obadde otya akuula olwoya? Olwoya luno olwa nsolo nnene. Ensolo nnene mulowooza nsolo ki? Eba nte, eba mbuzi, eba ndiga? Ababuyabuya bano. Okitegedde? Lwa nsolo nnene. Akasolo kutuddeko amaanyi g'ensi, akasolo k'omukazi. Era omukazi by'alaba ebisinga obungi abasajja tebabiraba. Okitegedde? Enfuli ezebbiri, enfuli emu eyitibwa Kato, enfuli endala eyitibwa Waswa. Be balongo ababiri. Okitegedde? Kabaka Ndawula, Kabaka Bulamu. Era abaami abo batawaanya nnyo ebitundutundu by'ekyama by'abakazi. Okulwalanga kandida, okulwalanga ensundo, okulwalanga ebirwadde eby'enjawulo, byonna obisanga mu busolo. Kubanga abaami abo beefuga omukazi, kwe kuviirako omukazi okulootanga nga yeegattikibwako abasajja. Abasajja abo babeera balambe nga baamwambala, naye bamuteegera awo aleme okufuna essanyu ly'ensi okuggyako ng'abategedde. Kato, Waswa, waggulu waabwe beetooloddwa ekibira. Abaami abo okubatereeza olina kuyita mu kitundutundu kya butonzi, bye bibira. Okitegedde? Bye bibira, bwe bukkiro. Ekitundu ky'akasolo kikola obukkiro. Kye kitundu omukazi mw'alwalira mu budde obutali bwebwo n'agenda mu nsonga, ago makka, obwo bukkiro. Kabaka abasse. Okitegedde? Ekibira tukiraba waggulu. Era akasolo kalina oluggya. Era enfuli zino ebbiri be balongo ababiri. Ekitundutundu ky'ensulo n'ekitundutundu ky'amazzi kye kitundu ky'abasese. Ndi kasolo nkannyonnyola. Kye kitundu ky'abasese. Enfuli ebbiri zikola amaanyi g'olukalu. Amaanyi g'olukalu bye bibira, bye byoya bino, lwe lukalu. Enfuli ebbiri be balongo ababiri, obwa Ndawula Ssekisaka n'obwa Kato Walumbe. Kubanga obwa Walumbe tubulaba mu busolo. Ekyakuzaala kye kiri kutta. Ennyanga nnamumira, emmana nnamumira. Okitegedde? Empompogoma nnamumira. Bw'oteegendereza akasolo kakussa, obusolo buttira ddala. Nnamumira, ebyama ebikusika ebitudde mu busolo obwo obirowoozaako. Akasolo mutego ogutuddemu obutalabika, bw'okagendamu obubi ovaayo ofudde, wadde oba olaba okyali mulamu, naye omukazi gwe weegatta naye ogenda kuwangaala emyezi 3 oba emyaka 4. Omukazi gwe weegatta naye wali teweeteekeddwa kwegatta naye, yaliko amaanyi n'obuyinza ate nga naawe obanjibwa. Akasolo nnamumira, ekyakuzaala kye kiri kutta, ezo nnyanga za walumbe, ezo mpompogoma. Okitegedde? Ekitundu ky'obulongo kya lukalu, ekitundu ky'ekibira kya lukalu. Akasolo katuddeko ebitundu eby'amazzi n'olukalu. Ekitundu eky'olubisi kye kya Mukasa, ekitundu eky'olukalu kye kya Bakabaka, Kabaka Bulamu. Okitegedde? Ekitundu eky'amazzi mu kasolo kye kitundu ekya Mukasa. Ekitundu ky'omwala oguli ku kasolo kye kitundu ky'amayanja. Obw'amayanja obwakizza bwonna butudde ku bitundu by'omukazi. Eki kizza kye kiza ekitudde ku kasolo. Mayanja gwe mwala oguli ku bbendobendo ly'emabega w'akasolo, gwe mwala, gwe mugga. Okitegedde? Lubaale oyo yeetooloolera ku muntu. Okitegedde? Ebintu eby'enjawulo. Kaakati abantu abasinga ebirooto ebisinga obungi, abantu ogenda n'oloota embajjo z'oluku, embajjo za muwogo, embajjo za ki? Okitegedde? Kiki ky'oba oloota? Era kye ki? Enfuli mulebe zitwala nga kinyumu, enfuli muleke zisikira mu masomero. Kyokka tewali kyakukola kubanga omwana aba ku ssomero, tajja kuvaayo kudda waka. Ebyenkulaakulana biviiriddeko abantu bangi okubonaabona n'okufiirwa obufumbo. Ne bw'olisoma n'oba ne ddiguli ng'ebintu ebyo tewabiyisa mu mitendera, tosobola kutuula mu maka. Ekyo nno bw'oba otuddeko lubaale w'olubereberye kye kikuzza mu mbiri, otuukirize emigenzo egyo. Kubanga maama Nabuzaana gwe tuloota mu birooto nga ssenga, kati ssenga wa kitaawo oba tewasobola mufuna, bye bituntundu ebimu ku bikulu ebikuba nga bikulaga amasomero. Ddayo wansi ku lubereberye, kuddayo wansi ku lubereberye kwe kuddayo ng'omwana omuto we bakeera ne bamutwala ku ttale okukyalira ensiko, kwe kulootanga nga mugenda okusennya enku. Ne bw'oliba n'enfuli nga mpanvu ziringa ng'enkoba, era oliddamu n'ogenda n'otuukiriza omukolo gwa Nabuzaana. Nabuzaana ye ssenga. Bw'oba tewasobola kufuna ssenga mwannyina wa kitaawo, suwa ddiiru ne bw'olikola otya olidda mu mbiri n'osika enfuli ezo. Kyokka okusika enfuli si kintu kya buwemu, si kintu kya buseegu, si kintu kya bwonoonefu ng'abamu bwe babirowooza, ng'abamu bwe batukubako obutabo. Oli n'agamba nti kirabika bakozesa abakazi abaffe okukola emikolo egyo, ne bakutwala okola emikolo egyo, kibi ludda wa? Era kikyamu ludda wa? Ate nga migenzo egimu mu bitundu eby'olubereberye. Okitegedde? Era embiri zirimu etteekeroteekero. Oli bw'akugamba nti bakutwale ku ttale okyalire ensiko, abaffe abakozesezza abantu abamu babuyabuya. Okitegedde? Abamu boogera ebintu ebitategeerekeka. Okitegedde? Oli n'omugamba nti bwe biba ng'ebintu ebyo by'oyogera bituufu, lwaki embiri weeziri? Lwaki tezisoba? Oli n'omugamba nti gwe weetuukire ku gulawundi olabe. Lwaki osamwassamwa? Lwaki oyogera ebintu by'otamanyi? Eriyo omuntu asobya lubaale, lubaale n'awangaalawo omwaka. Gw'oyinza okusobya lubaale, lubaale n'asigala ng'atinta. Abantu abasinga batugamba mutusobya ensonga. Bw'osobya ensonga lubaale asigalawo. Lwaki lubaale asigala atinta? Lwaki ekifo kibeerawo? Lwaki tolwala? Lwaki ekifo kisigala kirimu abantu? Teri muntu asobya kifo kya lubaale ne kisigalamu bantu. Era lubaale adduka, lubaale aggwamu amaanyi. Abantu abamu boogera ebigambo ne bibakalira ku mimwa. Oli n'agamba oyo nno atambulira ku busobe, ensonga yazisobya. Abaffe ensonga yazisobya, ate oyinza okusanga nga ye mwavu omuzibu, ng'ate gwe weeyongera kugenda mu maaso. Ffe tweyongera kugenda mu maaso. Oli asobola okwogera ebigambo oluusi ng'asinziira ku mpalana n'ensonga engeri bwe zaamulemamu, naye nga tamanyi ky'ayogera. Ye ayongera kubeera nga ye tafuna, nga ye akenena bukenenyi. Okitegedde, ebyokulya akaabira bikaabire, ate nga mwe mugenda mu maaso. Ebifo ebisobye bibeeramu abantu. Osanga embiri nga zituddemu abantu, ng'oli agamba nsobu, naye nga zituddemu abantu, nga tebakaaba na kyakulya. Kale naye byonna nno bibeera bigambo. Emigenzo mingi nnyo, ebyama bingi nnyo ebibeera mu mbiri, ebibeera mu nsozi. Okitegedde? Oli ayongera butagenda mu maaso, ate gwe gwayogerera ogenda mu maaso. Tolaba ebintu ebisinga nga byewuunyisa. Gw'oyongera kugenda mu maaso, buli kimu okifuna, buli kimu okirina, ate oli ayogera ayongera kusereba, tagenda mu maaso, byayayanira tabifuna, ate ayongera kugamba nti ebyo nno ebintu ebyo babisobya. Okitegedde? Naye ng'ate oyongera kugenda mu maaso. Njagala okubabuulira, empewo ezisobye tezigenda mu maaso, empewo ezisobye tezikyaza bantu, ebifo ebisobye tebigenda mu maaso. Ebifo ebisobye obirabira ku ngeri gye biyisibwamu musana, ku ngeri gye bikalabukamu, ku ngeri gye bikandukamu, ebifo nga bisoba, ebifo nga bisobye. Oli bw'olaba nga asigadde agenda mu maaso, olina omuvaako n'omuvaako, kuba oluusi si ggwe obeera wamutonda. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo kyava nti lubaale si guruupu, lubaale si bigambo, lubaale si bantu. Lekera awo okubuukira gundi waabuukidde, lekera awo gundi okugamba ekigambo n'okigenderako. Lubaale tambulira ku kyajjajjaawo. Katono omukyala aloose bamutwala okukyalira ensiko, enkya nga bamugamba nti ekyo tekiriiyo. Okola lubaale jjajjaawo oba okola lubaale bantu. Era bw'olituuka mu mbiri zonna z'oliba ogenzeemu n'owaayo ekirooto ekyo, era bajja kukuteekateeka, era bajja kukukwasa omukazi Nabuzaana akutwale ku ttale okyalire ensiko. Ensiko eyo bakutuuza ku lugoye olweru, gwe bali kutuuza ku lugoye lumyufu kuba lwoloose, otambulira mu bwannaabawanuka. Okitegedde? Olugoye olwo lw'otuddeko kwe kutudde engozi y'obulongo obwo, kwe kutudde obulezi lw'otuddeko nga bakukola emikolo egyo. Era ku ttale eyo bali kusibirayo ekikooyi ekyeru. Bw'olikimala n'osennya enku, olubiri lw'olibeeramu bwe lubeeramu embuga ya Nabuzaana, olijja n'ekinywa ky'enku ku mutwe, ne bwe zibeera enku 6 naye ng'ozeetisse, n'otuuka ewa Nabuzaana n'oyanjulayo n'ogamba obulongo bwo mukama wange mbumalirizza. Okitegedde? Kansubire nti mutegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.